Kitalo nnyo mwana ekya Mugema. Ffe mu nnono tugamba nti bwezi obwa kinene ne maama Nabinene nti kitalo nnyo, kitalo ddala. Twakumye bubi. Linako katono nga temunagenda wala. Temunteekamu kali nga ŋŋamba Mugema abadde muzinyi, mbadde ŋŋamba just muli wa bulamu. Mbadde ŋŋamba abadde muli wa bulamu, tebakitwala obubi nti Aizo nti yagambye Mugema abadde muzinyi. Waliwo neyamuwaayidde ku bya best, naye ne ŋŋamba mbadde ŋŋamba abadde just muli wa bulamu okuzina kuno mu kiraabu. Mbadde ntereeza mu kasalemu ke ŋŋambye nti Mugema abadde muzinyi. Akajjemu Mugema nze nga Ndugga abadde kyali wange, ate nga Mugema ne bw'oba oludda omulaba afissa akadde n'akuba ku ssimu naga waayi bamweyana oli otya. Naye nze nafudde, Mugema yafudde nga sibitegedde bulungi lwakuba nti omuntu tosobola mukaka ky'olowooza, aba n'endowooza ye. Nasinkanako Mugema nga Saamu Mugagga atuyise wali kwa Pe Boys e Busega, ekigere kimuluma. Nagamba Mugema ne mugamba nti ekyuma ky'omuzungu tekisobola kulaba ddogo, ne bw'ogenda London ne bw'olagawa ne bw'ogenda India, ekyuma ky'omuzungu tekiraba ddogo. Nti omuntu bwe libanga ttalo lye olina, senga batandika okujjanjaba nga balisiimuula balizza waggulu, liba lyambuka bwambusi ku mutima. Ate ettalo bwe balikuba empiso oba tokyawona. Kyova olaba abamu bakyogerako ne ku mugenzi Kisaakye naye Alieti, era ensonga eyo yalimu ettalo. Ani atega abayimbi ettalo? Bw'aba Kisaakye yafa ttalo. Ngeri gye ndi jjajja ngenda tandika okinoonyereza. Kinoonyerezeeko. Nakinoonyereza lwakuba era akikola mmulabula teyeesimba mu nze, ajja kufiira bwereere. Kaakati ayinza okukoma ku nze, naye ng'ekituufu Mugema teyeefiiridde nga ye. Sikikkiriza nti wadde tugamba nti Mungu we yageze, naye ku luno tuba tumuwaayidde. Mungu aba teyageze bw'atyo. Mugema abadde akyalina ebyokukola. Waliwo omuntu eyageze nga ye, nze bwe ndowooza. Lwakuba mugenderere nga nnyo ebigambo by'abantu. Omuntu bw'avangayo n'agamba nti bannange mutunuulire nnyo ekintu kino, temukibuusanga maaso. Kikyogezaako tegeeza Asani. Kyengezaako tegeeza Mugema okugenda okuva e Kampala nga mulamu n'atuuka eri n'afiira mu loogi. Nze nkitwala nti ettalo lizze likula olw'okuba tebaalizuula ate nga baalikuba empiso. Naye yaleeta ettalo muntu si Katonda. Tebabalimba nti yabadde kansa, kuba wano n'owa siriimu bamutwala e London mbu alina ensigo simanya ekibumba, naye nga mbwa yeekulu. Naye ate kansa tasobola kuwona, n'abulawo ate n'asigala ng'ayambuka. Kansa tasobola kubula kyuma kya muzungu ate n'awona n'akoma. Nebbwa ne liwonera ddala ddala, ate sibantemyeko ekigere. Tegeere nti Mugema yafudde ettalo naye nga baalikuba empiso mu butamanya, ate era n'atafuna kumanyisibwa mangu nti endwadde y'ekinnansi terabibwa byuma by'abazungu. Kyova olaba nze mbagamba mmwe Bannayuganda, nayimbye oluyimba lubayita eddame lyange, mulimu bajjajjaffe abaalufunye mwalufunye. Bye nayogedde nabadde sisaaga, simanyi siri Katonda oba naatera oba nkyali, naye mugoberere nga nnyo ebigambo bye tuyimba oluusi bye twogera mu kamera zammwe nga tugamba nti bwe mba nga nfudde mukolanga kino, nti abaaye gundi ono tetulima kambo, abaaye gundi ono andi bubi anzibako emmere yange agimazeewo. Mugenderere nga ebigambo by'omuntu, abantu bajja kubafaako baggwewo olw'okuba mmwe buli ayogera mumulabanga anoonya amawulire. So saba Mugema Allah amuwummuze kisa, abadde mu ddiini zo za Kikatuliki, Katonda amulamuze kisa, kubanga just bino bibiina kampuni naye Katonda ali atya? Tusinza Katonda omu. Ate nze ntwala omukisa guno bambi okugumya famire ye, bambi bagume, Mukama yagabira yajjawo. Kyemmanyi embeera eno etuusewo ate Katonda alina entegeka endala ku lwabwe byensobola okugamba bambi abaana ba Mugema. Kiramugambe abantu omuntu yenna atalitegeera buwangwa na nnono n'ategeera bajjajjaabe, omwoyo gwe tugenda kudda kulamula nsi. Kivula nabagambye munteerangayo emiramula mu ntaana, nkomewo nnamula abaana n'abazzukulu. Mugema saba bajjajjaabe ab'olubereberye okuva mu kika kye abagalamidde wano bamusonyiwe ebyo, baleke okumussa ku mpingu za Kabaka bulamu omwoyo gwe butadda. Kubanga kibi nnyo okufa n'otaloosa wadde omwana. Yandibadde aloosa abaana be ne famire ye n'abalaga nti gundi oyo abadde mu bigenge. Mubeere bulungi.